Kuno kutontoma si kutoma wabula bino byo byagala nakunteeka mu kkoma. Musajja gwe otuyitiridde ekkonyo naye noonyawo okoma. Wabula omanyidde ffe n'okunakkuna. Mu butuufu kizibu kukkiriza nti gwe yanywanga amalwa ne bannansi. Wabula kati obayitako bakuvuga obakuba ttosi. Nzijukira gwe yasookanga ku luzzi okukola bulungi bwansi. Wabula kati gwanga mujje ne bwevuga tokyava mu essi. Nga ssebo ne mu kuziika gwakirira mu ntaana wansi. Kyokka kati tokyava mu ssuuti. Naye bw'obanga yeggwe gwe nzijukira waliwo ekikyamu mu nsi. Wali mutuuze mulungi mwami Toma, y'ensonga lwaki twakwesiga. Wabula eyakwonoona gwe nkyanoonya newe buli kati. Ate oba twejjusa lwaki twakusindika eruuyi eyo, kuba ggwe ne gwe twajjako tewali njawulo. Weeyagaliza wekka musajja ggwe. Bakulagire kukyusa masuuti n'okugejja ogubuto gw'otakkusa. Kye watukola mwami Toma, kansuubire nti kuffe kw'ogenda okkoma. Twakwesiga ne tukulonda nga tulowooza nti ebizibu byaffe ku luno bigenda kkoma. Musajja ggwe, watusuubiza musana otuwadde eppereketya. Wawozanga vote for change embeera ekyuke, tetwamanya nti oyagala kukyusa babo wekka. Ate tuwulira nti gwe omu ku baafunye 4, kyokka bwe tukubuuza nga weebulankanya. Naye ennaku z'omubbi zibeera 4, ffe katunyweze kalaadi na noveena. Sebene ewaffe tokyatuuka, naye katukulinde luliba olwo luli kubala embiriizi eno ne bakukomyawo nnyini. Kazzi ggwe ne banno babajjanjabira Bulaaya kuno kwaffe empuunyiwuunyi. Naye akiri olifa ne bazza ddambo tuziike boyi. Kozzi mwasalawo nti mwaba baziika b'amasuuti. Mwe ne banno muyina engeri gye mwegeziwaza boyi. Oba ani yabagamba nti mwe babaziika mu bbeeyi envunyu tezibalyanga banaku? Ekisesa nti bwe limala okubamiranga ate bannammwe batusumbuwa nnyini. Mbutusonde ezinaamaliriza byalese taggusizza boyi. Wabula munyuunyunsa omunaku ne mukatagga. Atamanyi mazima agamba nti nkusojja. Wabula ekyo kyo kikyali kituuza. Kuba bw'oteddako ojja kululojja. Kuba si gwe asoose ssebo. Tulabye abanene mirembe engalo.